Mbeera nabwo eyo mpola mpola. Echi? Oyinza otafaane kya muzeeyo n'atwala kyani. Ino kitwala. Ate gwe baba gwe mumazeeyo. Banayi kiki? Wali Vietnam, wali ke Vietnam Jordan. Nagambo yo musajja. Omuzaye nakumeka. Obuzaye nakumeka Suman. Nyazoka. Ekyo kimazi. Ogenda kikuba ebimwama mu eyo byonna. Kikumanyidde ennaku 30. Suman. Ennaku 30 kiri ku gwe kimanyira. Obusungu alina bwa mwezi mulamba. Nekona asibulu ku kaboti. Amwabize ensigo.